njagala fenna tubeere balamu. Saagala kulaba nga twekutuddemu ebbajjo. Ebizibu ebibeerawo mpereza bi text. Kano ka industry kanyuma nga laavu mweri nga kavuuma. Sandyagadde nkusange mu ali nkukube bye. Kitegeera baabo mufosi natemene si yaffe n'emirirwana. Njagala fenna tubeere nga tuli balamu. Saagala tubeere nga twekutuddemu ebbajjo. Ebizibu bwe bibeerawo, nkubira oba mpereza bi text. Kano ka industry kanyuma mulimu laavu nga kavuuma. Sandyagadde nkusange mu ali nkukube bye. Baboom Force Entertainment, CFN Emily Rwano, GNL, Mr. Content, Chapa Kuburi Continent, or Baboom Force Entertainment.